Amawanga mangi gavunaana abawano mu Central nti bwe batuuka mu bifo tebasika ku balala. Tewali akusika, gwe weesika. Prove yourself to be worth. Ndabye Abasoga nga bali mawofiisi ne Basoga bannaabwe, naye nga bonna abaliwo obwongo first class, bye bakola babikolera ddala. Wano oleeta muganda wo n'alya buli wolabukira omugobe ng'edduuka liggwawo. Osika muganda wo ku mukono newejjusa, so nga Omukyoli bw'aleeta Omukyoli, Omulugwala bw'aleeta Omulugwala, Munyankole bw'aleeta Omunyankole, one ono gwaleese tamwerabira era tamulimirira, tamwogerako ne bw'omuteeka ekiso ku bulago. Ow'e Buganda ye bw'omuleeta atuukira ku gwe alabe ng'ovaawo nga tuwani naye amutadde ekiso ku bulago. Ayagala emmotoka gye bamuleetedde okubeera kondakita, yaba abeera driver waayo. Rotten character. Tolina musango bw'obanga mu baganda bo tozuddeemu bamagezi. Ne Falawo tamugambye nti mpa ku baana ba nnyoko n'ekitaawo, amusaba bagezi. Owulidde gwe sirifamu abalina amakampuni babayita ne babatuuza ne mukika, senga n'agamba baganda bo bonna batudde wano. Ekyo kyennyini kyekibanywerezaawo. Anaakuyamba akusanga weeyamba, anaakuyamba akusanga alina kyokola, olina kyokola, weerwanako. Ne bagamba gundi aliwa? Nti yagenze ku ssaawa kisambwe ewa gundi. Olweggulo namulaba nti aa, olweggulo ajja kuba agenze kuba matafaali, balinayo amatafaali eyo mu kirombe. Naabanga naye takwasika, tali mu ofiisi wadde yagisomerera, naye ku level okwali ali very busy. Vision book zaffe tezisobola kuyitamu nga tetuli busy. Amafuta Katonda agateeka kwagenda gakozesa. Emmotoka bw'ogiteeka ku petrol station nejjula full tank, n'oseetukamu n'ogiteeka awo, tegenda mbalala. Ekyokuba nti amafuta agajjudde tikitegeeza nti olugendo luwedde. Olugendo luggwa n'akiserereeta. Bw'ebaamu amafuta eteekwa okutambula. Bw'oba otodde amafuta, genda okole enkwegayiridde. Tolinda profession yo, tolinda bye wasoma, tebiriiyo. Naye bw'onookola ebyo ebiriwo, bali kunona eyo mu matafaali. Ŋambye eki? Bali kunona eyo mu kusaawa ekisambu. Ŋambye eki? Bali kunona eyo mu bwa poota. Olina ennyumba gye wagenzeeko okuweereza, akasimu ke bayita mukyusa bulamu kalyoke kajje kagambe bakuyise ogenda kukola Kampala, bakuyise. Naawe ojja ng'oga nti weebale Yesu, onzigyeyo mu ttaka. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Obujja tebukwatagana na kukola, fitina tekwatagana na kukola, omutima omubi tegukwatagana na kukola. Mu kifo ky'okukola ebibyo oli mu kwoza kale gundi n'aleeta gundi, abo teboogera lumu, n'oli n'aleeta gundi, abo nabo boogera lumu, n'oli naye n'aleeta gundi. Kale ofiisi zonna kabazitwale, owawalagi wamma mpaayo akaveera. Obwongo bwongeremu nnyo walagi, bakufuge n'abazzukulu bo babafuge. Kansembyeyo kano ate kanyiiza. Abanyankola abo mubalaba bakoze sente empya n'enkadde mu kibuga muno. Ku Lwokutaano bonna emmotoka zidda waabwe, si lwakubanga baba bagenze kweraga. Aa, akasente ke bakola bamaintaininza omulimu ogw'abajjajja baabwe ne bakitaabwe ogw'okulunda. Buli muntu ayinayo ente, buli muntu ayinayo ente, buli muntu ayinayo olusuku lwe. Abagenze kulaba bitooke bye, amatooke bemugagula layisi e Kampala nga bagatematema nga bagawa ente. Abaana b'Abanyankole n'Abakiga n'abakyabavaeyo bonna ne bajja wano mu agency ezitwala abantu ebweru okukola. Bw'aba ali bweru ye aba agula nte. Mbuuliza nemba nti oyagala ogenda ebweru, bw'onooba oli bweru ogule ki? Omu ku bantu abatalumwa nnyo ng'omugobye ku mulimu Munyankole alina ebyokukola. Oli bw'ayingira mu palamenti nga Munyankole, mangu nnyo nga yakoze dda faamu, nga yataddemu dda ebintu. Wano mu Buganda oli bw'ayingira mu palamenti, mangu nnyo nga yawasiza dda omukazi omulala. Webase. Akwata akasente wano talowooza kufaamu, kuwasa, kuvuga mmotoka mpya, kujooga. Mulina ebigambo bifubutuka wano. Ojooga, eh? Onoofunamu awo ekiraga nti ojoogamu, naye nga mutuufu okujooga ogenda kwejjusa mu future. Obanga tulina vision book, let us create a future to our children's children. Abaana b'abaana baffe, Bayibuli egambye omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika. Era nze siwagira gavumenti ya Uganda kuddira nyumba ya gavana wa Uganda kugigabira famire yasigalawo, bagende ewaabwe mu kyalo. Kubanga obanga gavana afudde mukadde, omukazi akola ki mu kibuga? Kubanga tetugenda kumala Kampala yonna nga tumuzimbiramu bagavana. Buli afa tugirekere mukazi we, buli afa tugirekere mukazi we. Kola omulimu oguli professional, naye omulimu gwo ki? Museveni muwulira bulijjo ng'ayogera, singa aba avudde ku bwa pulezidenti, mulunzi, omulimu gwe kulunda. Ab'eggomba, ab'ekisozi n'ab'erwakitula bakimanyi nti Museveni ne bwetamuwa wadde 100 eki, alina ssente ezimumala, nga talina maduuka, wabula yatwala omulimu ogw'abajjajjaabe ogw'okulunda. Ate ebintu oyiga biyige okutandikira ku ggwe nange tusobola okutandika ogamba nti omulimu gwaffe gwe guno. Ne bw'olunda embuzi bajja kuzirya. Kankulagire omulimu omwangu, embizi zikulira emyezi 6. Beera accountant naye ng'omulimu ogwo pigale. Ensi si y'abasiraamu bokka. Abamu mugano, okimanyi nti mu nsi eriyo abafa obwavu kubanga baneiba be basoma ddiini ndala. Tolundira waabwe, lundira ewuwo. Nange musumba nandibadde nzirunda, naye okimanyi nti eno saidi eno nyina Hussein mukwano gwange, Siraje yandi mu mbiriizi, Budala yandi mu maaso, ba maama Ibula bali mabega wange. Akati wano tolina bw'olundirawo mbizi. Kale kasita obwavu bwo busobola okukulumirawo. Obwavu tebukwatibwa nsonyi nti olina ab'eddiini abakwetoolodde. Gw'okwatibwa ensonyi bw'ozirunda tozibaguza. Musajja musiraamu yasinziira Luweero n'agaba obubizi, si yabulunda yabugaba. Alihaji Nadduli, Mungu amwongere omukuuma. Abantu tebamutegeera. Bw'oba oddukanya pulogulaamu za gavumenti ojjawo eddiini yo, era nga bw'oba oneegobako obwavu, sooka olekerawo okulowooza ku by'amadiini gammwe. Kola omulimu, yimusa emikono gyo, mujja byerabira.